Omuchala Don Zella avuddeyo n'ayogera ku nsonga z'ebisiyaga era nga akawangamudde n'agamba Muna ne Derrick Simusiyazi abo abaana Simusiyazi wabula awadde ensonga lwaki abantu abasinga bagamba nti nno basiyazi ensonga ezo tugenda kuba nga tuziwulira wabula nze nga kyemmanyi bulijjo mbadde nkimanyi nti Muna tasobola kulya bisiyaga era nga nkimanyi nti Simusiyazi lwaki nze process y'okugenda mu Europe nkimanyi mbigezezaako emirundi mingi nga njagala nnyo okugenda mu ezo ensi naye unfortunately nze nga visa sizifuna ngezezaako ensi nyingi nnyo I've applied a lot naye nga visa sizifuna not only that nze nina abantu bange bangi nnyo abali mu ezo ensi za Europe bali mu America bali Canada bali mu nsi ennungi bali Paris naye nga ensi ezo engeri gye bazigendamu nawe wennyamira ebintu by'okufuna visa z'ezo ensi si kintu kyangu nnyo nnyo nina ba family members batata banga bato basenga bange baganda bange naye nga ebintu byabwe ebyokugenda eyo ebyokugenda e Canada munnange tebyali byangu yadde n'omulundi n'oguma ate ng'ekijjeko nina ne ba family friends nabo nga bali mu ezo ensi naye nze buli wengezaako ofuna visa munnange ebintu ebyo bigaana tewali escape route yakutwala mu ezo nsi unless ng'olina ekintu ekyamanyi ky'osobola okukonvinsinga nakyo omuzungu n'akuwa visa ekuyingiza eyensi abantu abamu bayinza okugamba bw'oba olinayo omuntu okyangu nnyo okutwala oyinza okubaayo n'omuntu ate nga naye talina busobozi bwetikka muntu mulala kumujja mu nsi Uganda kukuteekamu eyo nsi munnange si byangu nnyo yadde n'omulundi n'ogumu tugendagendako mu katambi ka Don Zella saagala mu nsala ekirimi oba mugabe era adita era bino nedda njagala ojjukire nti ensasula adita nze nabagamba omulimu gwange gwa bato sako updates kyoyina okukola kwe kubanga osubscribinga okwata ku notification bell videos zabe zikomentinga ko ate era zilikinga fe ecomment yo etuwa kikyolowooza ku mutima ki ekigenda mu maaso kikyotegedde mu katambi kaneno katugendeko mu katambi ka Don Zella ate era tukomewo abantu babuuza abantu lukumubiri babuuza ekimu kituufu Hi everybody, Mugamba Mutia. I want to take this opportunity to kwogera koku bigambibwa ebiriwo ebigambibwa ebyabantu okulya ebisiyaga wali obedde kaone webuuza nti mama wange ali ebweru empapula yazifuna atya kojja wange senga wange abadde ampeereza sente nsome ku university male abadde ampeerera mu primary katonda baku bera nti ojoininga the motion ebanning ebisiyaga obaki obaki fenna tuvumirira ekyokulya ebisiyaga naye abantu mulina okumanya ensonga zino wammanga abantu abasinga sibasiyazi mbeera eri mu ggwanga lyaffe Uganda yafosinga abantu to flee bave Uganda basobole okujja benoonyeza gye bayita green pasture kwenoonyeza kasente naye bizibu nnyo nnyo okujja ne Bulaaya nokimaking 80% of the people abali e Bulaaya empapula bazifuna batya kubira maamawo kubira kojjawo kubira sengawo omubuuza mama bafuna otya obutuuze bwe Bungereza obwa America obwe Sweden obwe Germany okwate simu omukubire omubuuze mama empapula wazifuna otya akubuulire kubanga process y'okufuna empapula wano etekinga ebintu bingi nnyo abantu abamu tuli bangi nnyo oba bangi abeetuumye kye batali va ku fenti twajja wano lwa bufumbo naye abantu abasinga bazze wano ne bakola kye bayita political asylum political asylum kitegeeza omuntu okuva mu ggwanga lye ng'ekimugyeyo kwe kubeera nti bya bufuzi najja n'asaba obutuuze mu nsi gy'abalimu n'afuna settlement eyo abalala bazze wano ne bafayiringa asylum egyali badde eya ge oba ebisiyaga olw'okubadde ensi ze bavaamu tezikkiriza bisiyaga so nga tonnaba kuvuma muntu musiyazi tonnaba kuvuma muntu gw'olaba nga yekalakaasa ku social media okwo sooka omanye background ye abasinga sibasiyazi abasinga sibasiyazi abasinga bali kweyiya embeera yabanyigiriza n'ebajja e Uganda bali kweyiya kwebeereramu abasinga bali kweyiya Bobi Wine kye yayise okwebeereramu embeera yabafoosinga baveeyo bajje ku Bulaaya beeyi
ye ne bateka wonti basiyazi naye bazadde n'abaana balina abazadde naye process je bayitamu okubanga bafuna akapraba ako akamyufu akabulu buli omu mu nsi gy'awangalira si nnyangu eba forcing okuga nti basiyazi bambi temubavuma wabula mu ba understanding nti eggwanga lyaffe lyetwavaamu erya Uganda liforcing abantu abo okufuuka ekye batalina kufuuka so tuyimirire nabo mu mbeera gye balimu tewali ayagala babeere basiyazi era si basiyazi era baliwo obubeezi kweyiya bweyiya tuyimirire nabo okubeera nti nabo batyusa obulamu bw'abaana baabwe basenga baabwe baganda baabwe ababonaabonera mu ggwanga lyaffe Uganda so nga tonnavaayo tonneekalakasa tonnakola komenti evuma sooka okubire maama wo taata wo kojjaawo sengaawo muganda we omubuuze naye bannange oli mu Amerika wafuuka otya mu Amerika wawasa bufumbo wakola ki ajja kunnyonnyola bw'anaaba ali honest with you so gwalyeyo ngoloza nti ogenda kuba omusiyazi sooka obuuze sente zikuweeredde zize zitya ennyumba mosula golofa mama wo yagifuna atya sengawo oba kojjaawo ibintu si byangu ebulaayo eno nga bwe mubiraba oba nga bwe mubirowooza just kabadde kalowoozo kange ng'omuntu nti tetwagala tuvumirira ekyokulya ebisiyaga era ababirimu nga basiyazi naye ate ekyokubiri tuyimirire n'abantu ababyetuumye nga mbeera ye yayimirira ye yabaleetera okubanga babyetuuma twagala buli omu avumirire ekikolwa ekyo naye nga mu kukivumirira twekube mu bigere by'abantu abo tusobole okuunderstandinga nti mbeera olw'okubeerawo tuyimirire nabo tuunderstandinge nti embeera yabanyigiriza n'ebajja mu ggwanga lyaffe edungi fenna mwe twali agadde okuwangalira ne baleetera okubeera ebyo si bonna nti basiyaze naye nga nnyoko kitaawo kojjaawo sengaawo mukubira essimu omubuuza empapula wazifuna otya ajja kunnyonnyola it's not that easy baganda bange nze bangi nnyo bemanyi wano ku Bulaaya nga baateekayo ebintu ebyo naye nga si be bo bawasizza bazadde abaana bazimbye amayumba naye nga babizimbye mu kwetuuma ebyo mbeera bannange enyigiriza abantu so bw'obanga tolina ky'omanyi nnyo ku background y'omuntu tula butuuzi tekawo no comment otuule olabe ogambe nsomye ne mpita mu university nsomye secondary nsomye bwe nti bemba nsomye it is what it is tulikwebeerera mu bwebeezi one love Uganda ebyo nno ebigambo bivudde wa Donzela ono amaze emyaka n'emyaka mu ggwanga eri Amerika era nga namutuuze ayina green card kyentegeeza passport ye ya Amerika tayina passport ya Uganda kebere mpa jalunde uwe eyina passport kati nabo bwe bayita abantu Donzela okera kumacha nasobola okujja omuna Uganda mu ggwanga erya Uganda namutwala namubeezayo mu Amerika naye yadde nga akututte mu Amerika nawe process yo eyefuna empapula tosobola kugifunira ku Donzela olw'okuba kututte nga ayina green card nawe weetaagisa process eyiyo ekintu kyeboogerako ekitegeera however much nti bannange Siaga. Nze, I don't want anyone to promote Siaga. Kumanga munange fe tuli bafirika. Abaana baneno babakozesa nnyo okupromoting Siaga nga bamuna lwansonga muna aina audience, aina abantu abamukiririzaamu celebrity, bakwata abaana baina numbers. Ne babagamba tubawadde diru tubasayiningi decente wezi mumugambe bugambe nti mukyuse. Abantu bonna bonna babafollowing bajja kujja bafollowing ekino ekintu kubanga ky'ekintu kyokka ekiriwo ate abantu bakimanye nti kati Siaga government number. Abantu abafinancing Ebisiyaga bantu banene nnyo ate nange Ebisiyaga biri mu buli nsi n'ensi gye batabikkirizaamu Ebisiyaga gye biri olaba biri mu Saudi Arabia olwo Uganda wabula ng'ate tuyina okufuba as much as we can nti abantu abo abajoyineza Ebisiyaga nga tuli shuwa nti nno babirya tubere nga tubeewalira ddala tubeenyinyale tubeewale ekintu ekyo ekikolwa kibi nnyo yenze shila adita kamanye ekyo ky'olowooza nga weeyambisa comment section gwe commentinga manye ekyo ky'olowooza embagala nnyo.